Cheyase ni chiwe watu wabade tutuse mu Arafa. Nga gatuline kuchinyusu cha Arafa chinyini nyini. Munaku zine kumi Allah Jalla Jalalu zeyalaira. Eranga okusingira dalabadili inga nyo noemi sana. Wewe singo kubeira value AHK cha wagulu nyo. Ashetwe tutandikira wa inshallah ta'ala. Alhamdulillah bin ash-shaytanu rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. والفجر وليال العشر والشفع والوتر ثم يوزع الله جل جلال اتسو سيزاتي كوانغا تزيمو كسينكانا وكوكي دي تي في تو ما توغي نماسو نمسمو غفوكو تبادي كو كوكي دي نوانو وكوكي دانغا تسوما كوهيجا تواف كومي مونغا تولي مرسيني عرفا بتوا تامبو دي نابو عرفا تيش نيوزي تيا هيجا دوا اميري ميساتو اجوكولي واو اجيني جا هيجا kusala tusadde twogera nyoko Allah nokusaba okusaba oku kugenderera okumanya okusaba kwa Arafa kukuru kugenderera mpaka njuba kugwa ndo taje kiretera noku gatte swala zimba kufunye tayi okulekera obudde uwe maleyo ate togamba kintu ndi kino nakisabye Allah e Madina togandi nkisabye Allah e Makkah mukwano gwanga ndaba nabi sallallahu alaihi wasallam tuganti inna Allah yuhibbul mulihina Allah yagalaba mupeka gobera mwarafa mupeke nyo gobulichola bechine bulichotula ko mpaji na masugo kunsikuno cha muntu ateja chimwe Allah kati Allah babanga yachiwo muntu nawo oli muntu era Allah obuchikuwa busobozo obuchikuwa bukola chi webuli nawe bulichola ngo cheta gachigambe Allah ne musabe Allah musabe birunji chemba wazanti temugezako ne mwekolomeranga mtu use mwarafa oli nadda kubanne nakolemera nakolemera E yagenda ngo genza kolima tokolima mwarafa tebakolumira yo mwarafa basabira yo katonda birungi yakusobya saba Allah abirenga amutereza tugenda dala mpaka njuba kugwa njuba wegwa ejja kugwanga tujiraba naye mwarafa tetusalira isola ya magharibi era tusalira isola ya isha atenga tuachi kuata nte njuba bwegwa tusala magharibi ne tusala ne isha tebasala magharibi tebasala isha naye era tetujisadde ate Arafa ewedde egwako na kugwa kwanjuba tuva mu Arafa ne tugende Muzdalifa e Muzdalifa tutukawe ekitutusawe ebintu bisatu wante tunasala magharibi tetunasala isha tunojibisala tugenda kujisala Muzdalifa magharibi era kasatu bakimesola tusala isha era kabiri ngatugase e Muzdalifa tulonda wa mayinja amayinja katugenda kubise chiwaje nkera kuna ku olwo 10 mugalonda kiro mu kitugalonda kiro wanu rubaita rubaita olwo 10 wanu rubera runa ku lwaidi olwo 10 fero tusalaye bwana e Muzdalifa chechfa Allah chayogira kuna agan thumma afidhu min haitha afadha an-nas muiteke muife byaitwa mu abantu paje omuntu atatuka nga Muzdalifa ku listi ya abantu masuka katonda inzo kupata liko Allah muntu inzo kwebala mu bantu ninga katonda ku listi ye ya abantu tajikola chi takulabako wanu walu abantu nga mwagandize nkola kubukedde ne ne bamugamba nti dala kristi yaba kola yaba kozi bakubukedde nga tifikula toliko walu wali kuwanu nga kubache yu jenga jau ajau nenga kubakozi takola chi taliko taliko nenga jana age nenga yaga manze ndi wabukedde kati ne Allah ina listi yabantu tonna tuka Muzdalifa ku listi yabantu toliko Allah saba Allah jalla jalaluhu abalayi bafi Allah batuse ku musenyo rwo Muzdalifa kristi ya Allah ya abantu mugiteke mugiteko abantu maso ga Allah bebaluwa annabiyun beba nabbi ba katonda wasiddiqun nabogezi ba mazima washuhada nabantu abafirire dini waswalihun nabalungufu bye bikabi abantu bina Allah babala babala nti bantu toli mwabo muba oyinzo kubere bali kakati Echo kusatu ekikolibwa Muzdalifa oluvannyuma lw'okubanga tulonza amayinja musanvu oyinza okuteeka mu reserve kubanga gaga ina kuba musanvu ne gaiza okugwako mu kkubo nononya wogajjanga tugayikola kye tugalina nenga gagenda okukola mu musanvu ekibeera okubaga nti almabitu bil Muzdalifa kye kitutute w'ekikulu okwebakawo tusulawo wenu Arafa tebasulamu mwarafa tebasulamu muna gitwasuze mwarafa tetusuze Muzdalifa tuwebasewo waliwe mifaliso tewali waliwe kapiti tewali tuwebaka kutaka Allah okulagira ddala nti tuli abaddu ba Allah abaje mu lukuse abagonza abantu kudde oli president wa gwanga oli mukulembeze wa oli minister oli mulangira yavudde wa ensi yonna ekyo kyebako ebeerawo ensi yonna tewali atakibeerako kasitotuke Muzdalifa
Butusulawo enkeera tusale sula ya subuhi ngatunalisalja we Muzdalifa ne tuvao ne tugenda emuna yetwatandike ku nako olumunana tuli wano tunyigidolo 10 tuzewo twatandike ku nako olumunana tuddawo kola chi kuteeka obuntu bwaffe obutono wetuba nabwo tugende tukole emirimu egikolebwa ku nako olulwe 10 nako olulwe 10 olwayidi kero tusala bisolo mumira kusala bisolo na kusala omuntu yagenze muhijja inako bino akuba ekiwaji jamarat al-aqaba al-kubra ekiwaji ekinene kiriranye makka nakikuba namayinja musanvu ejinja kadar al-humus bange kijanjalo buli kijanjalo buli jinja likasukira tubira ko takbira bismillah allahu akbar allahu akbar allahu akbar ngo kakasanti buli jinja eryo likutte ekiwaji ate ne litakuddira bakigeza kinene ekati kinene okay ne lulichali kitono bwo kimalizo chukube ekiwaji ogwo mulimo gumu gukoledwa kulina kulwai kulwa lwaito lwaidi lwe 10 lwe 10 omulimo ogwo kubiri kuliko tawafu lifaba kuliko kwetu lakaba eyo nayo mpaji ya hija yeyo kusatu kalo mukomyewe makka tukomyewe makka okwetu lakaba emirundi musanvu oku kuliko lokwa twakula hija ya tamato kuliko ne Safa ni Marwa kuliko ne Safa nani Safa ni Marwa kuliko ne Safa ni Marwa ne kubako nokusala ke mviri odamu no sala ke odamu no sala ke mviri mviri was sala kitegeza nti ovu oyine mizojo ovudem olubo malo kusala ke mviri oluzine ngo yokirizibwe zivamu okay no idamu ngo yize za bulijjo ne kubako kulina ku lwaide lwerumu nokusala ebisolo lwahijja je twakoze fo kusala ko tusalanga tuli Makka tetusala guhia musalaji tusala kutang mutango gwa hijja je twakoze yatugamba Allah faman tamatta bil umrati ila al hajj bokola hijja ya tamattu no soka mu umra no kula mu kibaita tamattu kwe kwe yagala wakati kati yao no da mulambu bwa mulijo famastai sala min al hajj oyino kuwa yekirabo okutangirira kino hijja zo biri tamattu ni qiran oyino kusala sidhu hiya nenga teko ino kusala bobato sobadde kusala fasiyami thalathati ayyamu fil hajj muhijjo sibira ina kusatu wa sab'atu idha rajatu bemuko mawe ewamwe yimwavudde Uganda oba mari America oba Bungereza no sibe na kumusambu kati ejojo na emirimo gikolebwa ku lunaku olwe 10 olwayidi ensonga lwaki wagambye abantu nti feyidi tetujisala yidi tusobola kujisala na yebyo ebyo bitufula bize olokuwanga mulimu ebyetteeka atenga yidi ya sunna ogenda kwekanga ngayidi ya isiseko nesinga obudde bokusanga ngo bulina idi osobola jikola ki osobola jisala byonne ebyo dalanga bo tubyogedde butu ino kubikola nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba obwo okola ko kimu osobola kuva mizizo ne bamubuza nti kike kisoka kubyonna kuba kiwaji kwetu la Kaaba kusala nsolo tusose na ki naga nti kyosobodde okusoka nakyo kyoka soka nakyo yaganti ifal wala haraj kyososoze nakyo kyosoka nakyo toyina musango bwomala okukikola ekyo osobola okusala enviiri nodda mu ngoye ze eza bulijjo ebisigadde n'obikola ng'oli mu ngoye zo eza bulijjo buli lwodda mu ngoye eza bulijjo kwolwo ekitegeeza nti gye bayita emizizo emitono ogivuddemu emitono osigadde emizizo eminene emizizo eminene gyegiriwa tokkirizibwa kubeera na mukyala wo mu mbeera ya bufumbo oba tonakkirizibwa kubanga lwaki kyekyo bakitekesera abaganda kekakutanda ne webbirira n'obeera ne mukyala wo mu mbeera y'obufumbo bino wammanga byebiddirira ekisooka hijja efa Allah ekyokubiri ujubul mudhiju fiha oyina okontinuinga nayo n'ogenda nayo mu maaso naye nga nfu ekyokusatu fidya ogitangirira enensolo ekyokuna oyina okugikola omwaka oguddako oyina ssente oba tolina Allah kati mize ejemizo tugisigalamu ne tuddayo emuna netusulaye netukeesa olunaku olukumi n'olumu olunaku olukumi bwe bukya tujja netuddamu netukuba ekiwaji ekirala olwo twakubye tukuba ebiwaji bisatu olwasoose twakubye ekiwaji kimu kiri jamat al aqaba al-kubra ekiranye Makka katukuba ebiwaji bisatu asugura wal kubra ekiwaji ekitono n'ekiwaji ekyowakati n'ekinene buli kiwaji n'amayinja musanvu tutya mu ngeri gye twakubyemu akitegeeza kuluna omayinja mulonda abiri mulimu togamba nti ogonoga kuba mulundi gumu jinja ku jinja mpaka musanvu gagwayo buli jinja ligenderako takbir era ne tuddayo emuna bwe tuddayo emuna ku lunaku olw'ekumi n'ebbiri era ne tufuna amayinja gaffe abiri mulimu ne tujja ne kuba ebiwaji ebyo
Emuna jetuze, tukolera ujiri ya mirimo jena yogede. Swala. Sala. Kuogera ku Allah. Sala mugase. Tetugate muna. Naye tetukendeza. Mukendeza. Tukendeza. Tekuliyo sunna before ne sunna after. Swala yaye eberemu. Ne dhikri endala. Kakati, kunako ruku mine bili. Tukole tukudamu ni tukubi wajie. Ebi wajie. Allah ya tukama mkuraan. Faman taajala fi yaumaini fala ithima alehi. Omuntu osobola okuvaayo ku lunaku olw'12 toyina musango noga nti hijja njimaze ku lunaku olw'12 waman taakhara bw'oba osaze onoddayo n'obeere ku lunaku olw'13 era 13 ojja kudda oddemu okuba ebiwaji bisatu naye yagamba Allah nti limani ttaka ekyo kikulibwa omuntu alina okutyani sika bandabe kubanga embeera eri emuna buli muntu yali badde nga aga nti wonnawe nkiviramu nkikole ki givemu bw'omaliriza ekyo nga ne kaaba wajetoludde watu netula kaaba genda okole tawafu ili faba eyo rukunu ne Safa ne Marwa nayo mpaji ze mpaji nnya omweke enviiri ekitegeeza nti hijja obeere ng'ogikoze eki ogimaze ng'ogisigazizaako ekintu kimu tawafu lwada tawafu lwada lwetwolula kaaba nga tugisiibula bwe tuba ku kaaba nga tuyingira ku kaaba kyetusooka nakyo si kusaala nga tuyingira mizikiti gyaffe ne gya bulijjo buli muzikiti gw'ogenzeemu bw'oba ogenze ekisookerako kusaala sunna wali emaka tusooka nakwetolola kaaba emirundi gyaffe 7 bwe tumala okwetola gyetolola kitegeeza nti olwo tweyanjudde mu maaso ga Allah ne omulundi bwe tuba tuva mu kukaaba era tetugenda kusaala obala tuddayo ne twetolola kaaba ne tulangira mu maaso ga Allah nti tusiibudde tuzeeyo luddawa tuzeeyo waffe Makka ne tumusigazaamu naki oluvannyuma lw'otawafu lwida Makka bwatyo kyalinamu olunaku era tukkirizibwa okumusulamu wakati kati awo nga tonnaba kugikola yinza okubanga ebiseera byammwe ebinyonyi tebinnatuuka ng'okyali Makka tokola tawafu lwida tuwetula kaaba olwetola olw'okusiibula ate kyenjagala okutegeeza abalabi baffe nti buli lwetola lwa kaaba girina okuba emirundi 7 toyinza kugamba nti nze netoluddeko eseeka ena jina okuba emirundi 7 kasitogamba nti bisimillah kwetoloola ogenze kuwetoloola kuno kwo kwa bulijjo kubanga omulimu ogusinga okuba ogw'ebbeeyi ku kaaba eyo kugyetoloola ne kakasa nti buli lujjo lw'ogyetolodde giba 7 ne bw'oba olina amaanyi agafaanana gati atukola omwenda kuba 8 fazaali kakasa nti 7 guwedde otsalira akabiri oddemu buto buli lwetoloola jo giba emirundi emeka olina amaanyi go giga kusalako neka sowezo okulaga nti breakings musambu juwe dirasali la kameka la kabiri es rakeze biri mutubazi tuzisala abatulabi abalabi baffe tukubirizibwa bo bomanye sura zino wa manga surati li ila fi quraish surati quraish jisome kula ke yusoka surati al kafiruna jisome kula ke yokubiri tojimanyi iqra ma tayassara min al quran somacho na somanyi allah chakusubudde okwangiriza mu quran tubere maka mpaka tukula twafurida eje tuogedde esibula otujisibwa tuwe tumaliza tumaka tuba tumusibudde kitegeza nga hije yaffe ewedde 10 ku 10 tusigaziza ki tusigaziza okudde Uganda abatandika batandikide Madina abatandikide Madina tuba tusigaziza okugende Madina abatandikire abatandika e Makka nga katifa bamzata tugende Madina okutukola ate mirimo gye Madina mirimo gye Madina lenzo ganti ate hije wedde Madina waliyo chikwa ate chiche chintwala lwe 12 wa 13 obumaze chiche chintwala chiche chigendo chiche chintwala Madina bine bintu bina nanyini byo nanyini bya bitusomesa ye Nabbi sallallahu alaihi wasallam ali ludda wali Madina tebuwa vunanyizibwa gogama nti okoze ebibye nga totegedde wali tugenda tumutolere ku sala tugenda tusalire ku muzikiti gwe kubanga gwe muzikiti ogwo okubira mu byafa by'obusiramu gwe tugante swale mu yokka omuntu gyogenda okusalira muzikiti gwe kitiba Nabbi sallallahu alaihi wasallam eri mweze wa fenu 10 tugenda tulambuleke ebife byafayo ebiri Madina tusalire ke Quba masjidi awal masjidi usisa ala taqwa masjidi Allah jiyasoku kutera wa abantu ngezimbiddwa ku muzingi gwo kutya Katonda masjidi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam ya soko kuzimba mu byafayo byenga Nabbi iyo Kuba so si yeye Madina ya Madina yali yakubiri ne yeye Kuba eran bagan okujisalira mu busalize la kabiri ufune empera ngezo muntu akuze umura katugende tulabe ku febe tugende tulabe ku bifunga ohdi wali sema talo ya sanya oba swabe nsambu ubajukira wabala bako nolonji ne tubatole ku salamu ne bifebira le byafayo biri Madina
ate madina mchimanyi baganda banga bagende maka walua bantu wabaina kajanja ntinze hija wegwa nenda Uganda mwusete wali chifocho genda kubera mu chirimo buwangazi bulungi nga madina bwatu nabi sallallahu alaihi wasallam katugu bato yagala kugenda gomanyi mu madina kutuka utusi bulamu buli chiriwa cha madina baraka cha bulamu kati emye byo madina tugenda tubikole tugatte wakati wa maka ni wakati wa madina nenga hija walitanza ganti najikoze najikolide madina a tugende madina tuingire ku murauba tu sharifa chifo chuka mungu chiyateka kunsi naga ni chifo cha mujana kuvanga gamba ntima baina baitu wa mimbari okuva ku nyumba yange mwinsula okutuka ku mimbari wensumira kutuba chifo chichiri ya urauba tu riyadh al janna wachida bembere chirimu Allah akbar kabir naba ntwengire jiwa chingira muna maziga gabera muri Allah ebyeta echiri mubiri tu chifo chichi wansa wansa abantu okuchingira mu ntija mu bikole jana Allah yatuga nabi yatugamba nti twali muntu agenda kusaba kintu ujakaenda chiwebwa mujana mujana buli chogenda kusaba chingenda kola chi Allah jachikuwa kati botuka murauba buli chosabide murauba kakasa ndi sabide mujana ugenda chi Yesu ngalwacha abantu bawanka wanka baagala okuyingira yo emakka teri yo rauba rauba eri Madina kakati okugatta ebintu ebyo bibiri nokubanga omuntu tusobola kutwala omuntu omukulembeze omubi ya kutwala na government hija ya wedde today Uganda kisobokera ddala ngakomye makka ate eri Madina okutwaga ne Uganda walike mirimo jo walika today Uganda ne aba ku kulembedde bubi nanyini kusomesa ebyo sallallahu alaihi wasallam ali Madina nebyafayo byebimukwata kebinji biri Madina eno wabaddeye ebya hijja naate bikwata ku nabi sallallahu alaihi wasallam biri Madina so tugende Madina tugende kumbaki elgarkat ekifo nabi sallallahu alaihi wasallam kiyatandika yene basuhaba batono ngabazika mu abantu no lwali bakyazikwa bakyazika tola ekifo kiyatandikwa nga nabi akitandise myaka 12 mabega myaka 12 mwana Allah no lwali bakola ki bazika mu bantu olabe kwa sahaba banene abo obatolile ku salamu olwali ro muntu ogenda bugenze kubije bye wa muno gamba nti nagenze ku kubijane ni makupulira mpe wedde nego atolide ku sahaba salamu genda bano ba Abubakar ne Umar bali yao olabe kwa Abubakar yali duddawe okakasobu yinza bwa Allah bino no kubiraba nti Allah jalla jalalu ayi nabi akule byenjawulo otuka ku munsezo biri otuse Makka notuka Madina emaka wali bifebya bidala ne bisara bya ije togenda bifuna bisara bya ije bine bya Madina byogenda okuberanga ofuna kyemba kubiriza baganda banga bali abatulaba nti niya za fezitedede mulimo go tugenda okukola tukukole kulwa Allah gwatagenze Makka tewe kubagiza asigadde Uganda saba nyo Allah jalla jalalu akuteka mbantu abali kula hijja ekyo kubiri nabi sallallahu alaihi wasallam atugambya mahadithi ya natugamba nti ma min ayyam twali nnaku nga al-amal fihi salih ahabu ila Allah ngo muntu wabakuledde mu mulimo olungi Allah gwakala nnyo min hadhi al-ayyam al-ashr al-awwal min dhil hijja okusinga nnaku zine 10 zetugenda kutandika mwezi gwachi gwa dhil hijja baze tuli mukati gwa dhil hijja fuko kulabanga munnaku zino ofuna yo omulimo omulungi guwesi bako bera sadaka ko tosobodde siba soma ku Qur'ani kale lagira yempise nunji oyinza kulamba jo lukumi omuntu waganti sadaka de muntu kakati kula yo mulimo mulungi nabi sallallahu alaihi wasallam amuganti ochoganti nakuzine 10 omuntu ngakolede mu mulungi mulimo mulungi gusingane jihad kubanga bo babiriranga we chetunze chabange chebe jihad genda muntu wa din rada ya nabi arugira ko nanga muntu wagenda muntu wa din Allah yamuteka tekera mi atudaraja amadala 10 Nema baina daraja okuva kudala okutuka kudali dala mabaina samai wal ardh chiringo okuva kunsi okutuka kuguru negali 10 gali yemugwengula bwa Allah yeye nsonga lwachi ebintu bya Allah tubirekere Allah ya bimanyi obanga okuva kudala okutuka kudala kuva kunsi okutuka kuguru kitegeza nti bwaga komawa Allahu akbar kabiya 10 10 gakomawa kati ya Allah ya bikola ki nenga ati yabitegeza nabi sallallahu alaihi wasallam nabi nabi ya gama tinankwa dengo mtu agenze mtolu wa din afuna madala age 10 erona akozo mulimo mulungi munaku 10 zino yasinga so twekwate ku mirimo mirungi mu mirimo mirungi mulimo kasira til istighfar nyenyeze Allah mukasira kano kasira tidwa twitirizo kusaba abasobodde okusiba tusibe ko siyama kona dala runaku lwarafa abantu mwalira byenga musiba
Tuina yokusala maso. Aye, duhia. Tuina yokusala duhia. Fofuangu kulaba nga bubu sobo zibwe wabu ebuli. Nga duhia ogenda kubeda mubantu wabasala. Wanae, omuze gugama ntusabili zenya maka. Tuwa tanisedo kubeda nga tubaza. Masimu mugafuna. Abatake bagenda kusalira wa. Abasema abu warabu bagenda kusalira. Neda, chino chiberenga gweke njini. Kakasa nti osobolo kufune mituwa la habili mwetana. Osobolo kufune mituwa la esatu. Nubeda nga usala ensolo. Jogendo kusala. Ensolo yeyo. Allah yatuganti la yanala Allahu luhumaha wala dimauha ta sinsolo nti roko isaze kulwa Allah agenda kuliyako obo musayigwa yagala yanalu hutakwa minkum ayagala edala nti osolo okuteeka munkola ekintu nga Allah yakulagidde nti kula nokola shea kadde katuweddeko badde nsaba osibula abatraba nabo agenda okutambula nayo mu August inshallah taala ni December obawe namba yesimu ebisinga byonna she byayogeddeko bwakutwale Makka ne Madina nga muzatande others abikulagako nobira wako na maso alhamdulillah soka njagala okwagaliza bana Uganda yide nunji amin so Allah jalla jalalu ajituyisemu bulungi amin ate nakasira kana kasigadde okubira nga tujitukako nako tukakozesa nnyo kumirimo emirungi mbakubiriza tubere nnyo mu bantu abagenda okusala dhuhiya tubere nnyo mu bantu abagenda okubera nga tusala dhuhiya dhuhiya yebambuzi ebandiga ebante tugamanti nasaze nkuko yange nasaze dhuhiya nedda mbuzi ngamia nte obandiga icyo tubere nga tuchikola muzatanda others ebintu bino byonna otubera nawe nosoma umura ngo tulabako nosoma hijja ngo tulabako kati mu August tuinayo mu wiki esembayo tugenda kuma mu December tuina umra sente ntono dola lukumuru nana mwatano zoka kwa kulia mkusula kwa kulia okutambula kwa kulia okulia nebidala dola lukumuru nana mwatano atine December tugenda genda kusomweza abiri mu musanvu December Inshallah. Nayo weri ya dola 12.5 so muje tugende Makka mufune ku Allah tugende waliyashadu manafi alahum mufune ku migaso jamu muntu enje kwera ku nsinga bikisa jogoji sibye nobera ku nsinga misikisa jogoji kozeki jogoji sibye banange mfundikira mbaganti kaba terimba mje tutambule ku fenna mzata and others salamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum salam wa rahmatullahi wa la bidoba we namba yesimu namba yesimu ere 0703 39 51 52 oba 0752 ana 5 73 kwenzo kubera ngo tufunira